Breaking news, Gaka Gwao Alien Skin awunye amasasi gabadde manji nyo wali emukono. Ensonga lwaki bagamukubye mbikuletedde n'ensonga lwaki abaana ba Noob babiyingiddemu nabyo mbirina mu clarification masao. Nga bwe nkola yafanu kwanda boy UG ka video mbadde nsabo kampele ka like kaminga kasota makatukiri abaana ba Noob. Most especially cause zinezonga kulu nyo ila mwetaga ukuziwa lidako. Ona kuoralelo Alien Skin ya badenga haino ya imbie wali yeri mkono mchalo echimyo ubecharo chimanyi kiduwa nga jogowe. Amazo kuyimba ni wagana oku msasura. Waganyo msasura mchimanyi ulunji echibuli China. Chibako zinga basala ko echisawe wabada imbia ni wagama antino. Tibagenda kubawo paka ngaba msasude sente zekate. Awa masajia mchimanyi ulunji kubivulu kubida kapa jasi. Jasi ni wata niko kupa masasi ngaba galababa kubivu. Tibakula o obuvuyo. Ati chasi nito tuluma katula baba na bana Fangon Forest. Wawa Fangon Solid. Fangon Forest Soldiers okuva ebango posting ngabaga matino Bobby Wine yatumi abatemu bagale okuta Alien Skin nenga amazima galindi mwenanga we mubira bya awo Bobby Wine abingirira mu ndoza banda ba Alien Skin baino kuitiriza by the way zinesongezi mu tizitage kugata mabalala shigira when one sends in a nino story kwaza basinga bade bavanga bagambo yo stand bichi bichi Alien Skin ade tayina show mukono na by the way mazima galanti yabade ne show iyo yabade wonenga te show yabade ya Charlie wete yani video nakola chi na mutabukira kutuka kweyo sira oshigira ngina kwa kupengira ka video ku mwana yavudiyo nga wailiza Bobby Wine mabusindikira message mbiringa bapenga nikana ka video kenyini ngali Skin nga bamkuba masasi. Wonder Boy UG, I sign out. Go in and turn on subscribing. Subscribing. We're going to get to come. You're a jurist. You're a jurist. You're a jurist. You're a jurist. You're a Nze nali weni yupi na yoku jiva mute guba musango Kyagulanyi. Okutandika okunsindikira obubaka bwagala okunzita. Teguba musango okuva mweni yupi. Ekibiina kiba kiina byekikola nga tebikugendera bulungi nga gw'omuntu. Si mwe banzalira, si kika si ggwanga nti nnyina ddibeeramu. Buli kaseera mubeera mukulwanisa abantu, mukulwanisa abantu. Gwe kennyini gwasindika abantu abavuma abantu. Ekyo kirizo bagaana abaana abavuma abantu wana baweebuula abantu bamanyi. Ne tosobola kuvaayo n'okyogerako. Wabula gw'okanya kimu kya kubasiima busiimi. Wano waliwo e South Africa ne weebaza Umaru Kiseko mulimu gwakola. Nenga Umaru Kiseko ne Rumbuye benyini nyini bebeegatta mu kubanga batyoboola abantu. Rumbuye yennyini yatyoboolako Katikkiro Charles Peter Mayiga namugamba nga bw'atali Muganda. Gwolowooza Kabaka Musiru okulekako Charles Peter Mayiga. Ttaano ooya olwanisa n'Obwakabaka ttaano olwanisa obutonzi. Ebyaddala olwanisa obutonzi Kyagulanyi olwanisa obutonzi. Kati onsindikira meseji za kunzita kiki kye nakoze kiri awo. Okubeera owamulwana Patrick nga gwe mpagira. Olina omutima omubi n'abantu bennyini abakusemberedde muganda wange bakimanyi. Bakimanyi gwe kennyini olina omutima omubi. Gwe kintu kimu gwe ky'osobola okukola kulaga nti ggwanga ddyo lyavu temuli wadde n'ekikumi naye nga gwe famire yo eri bulungi. Kyagulanyi njagala oveeyo mu lujjudde ogambe nti mutoowo Dax Vibes ayina gye yava n'akola ekivvulu ne kibeera successful okubeera n'aga mayumba gonna g'alina agabapangisa ezo za apartment. Gamba akale gamba banjo mani ani amumanyi. N'ebyo ebizimbe byalina byonna sente gwe muzijja wa ate nga gw'ogamba kimu eggwanga nti temuli sente.
tuze kuno na kuwanu milioni machi mama solo ayagala genda swimming ne suvi boyera mujasi abavubuka bagamba mazima tele agenda kuno mera wali akasente ko no banayuganda no bazanya mu buzanya filimu yo abana bafa goli gamba tugende tuvotinge filimu chakulanje chanjagalo mbulile filimu yo yusinga ya filamu Kampala wandi gambya abantu bagende bajivotinge tosobola boyo koze bivako byo bingi nyofuna sente bingi nego kanya kulaga bana Uganda abechawe tona chobazako toina chogamba gozo lieno ku TV omulabisa mwatemwe mukole chiboka mujje ko 7 kwate tulishu anti wali abili abili mukaga tajja kudda kakati chakula ntukusabe chintu echa chimu bili abili mu mukaga todda ngayo wajje chadondo nogama toze chadondo chisanja chimu ne kuwa president nogamba chisanja chimu tukusabe tuli akigambo cho tokola chi todda biganye kati mulwana ya bisobola kuba mugezeza ko mulwanisa mumutomye debito mumukoze bichimwagala kumutta okuto kwa dala kuba mulayi kamwe batana yichuli mwaba be mundu za polisi mwe chagulanyi oli chibwetere